nsinga gwe woyagala nfune woba oteeka nse nga mbasalize abaweereze ngenda tandika we bazinza wembeera awo nga ndowoozaako ku kyenyina obbawa oba kasitandaba abampeereza ku message wa ne baga nti senga namba y'essimu weeri gwe weereza ku namba y'essimu gamba senga mbasalize njagala kino na kino na kino mbeerawo n'abantu bange wano nakugamba nti senga olowooza omwana omwana omuto ng'akuze nga wabuwala omanyi bwe tuddaano tudda ku baana babuwala mwana w'obuwala yandyetaaze kukyalira ensiko nga wamyaka emeka ndowooza ensonga gye nandyagadde ntuukireko awo tuyingire mu vayibu eri wengaba vayibu oba okitegedde tusooke tugyawo kano ak'abaana tugenda kuba baana bawala tuboogerako we bati ky'omwana omuwala ng'alina emyaka 9 tandika okuba nga omuteekateeka omanyi ennaku zino ebintu byakyuka ti abaana abawala edda yagenda nga mu piriyodi ng'alina emyaka 13, 14 ne 16 naye kati byakyuka oba endya gye tulyamu oba ddala ti gye tukozesamu ebintu byaffe yatuleetedde okuba oba empeke ze tukozesa nga tuli embuto oba zi family planning abakyala ze bakozesa yeereetedde okuba nga ensi yakyuka mwana w'obuwala ennaku zino omwana agenda mu piriyodi ng'alina emyaka 12 alina emyaka 9, 10 okitegeera kati kyandibadde kyamakulu nnyo n'oteekateeka omwana myaka 9 myaka 10 omwana n'atandika okuba ng'agendako ewa senga ne baba nga bamutandika okumusika ebijanjaalo tuyita enkuli zaffe ez'abakyala ebisaanikira nti gwe atadde awo emmere nti nnina essuwaani zange 2 naye ogenda siŋŋaana emmere emusimbikeko wallahi nkulayirira bilaika llahi tosobola kulya mmere eyo etali mbikkeko ng'emmere embikkeko weeri emmere embikkeko erina engeri gyetuuyanirira neekola ebintu ebitanyuma oba neekakanyala naye emmere ensaanikire mateeka ogenda gisanga nti eterese ebbugumu lyayo egenda kuba etegese otuzitwayo otulungi egenda kuba terina kyetambulidde mu kikyafu oba kyetwandigambye nti kiyenje oba kiwuka bino ebigenda mu toyireti kati gwe n'olwekyo making a sure nti omwana wo akyalira ensiko kuba bwe batuuka okukula baba tebakyabyagala bakyala gye bali abakulu atuusiza emyaka 3 emyaka 25 nagye wasinga mbasaiza nabya nga ayagala akyalira nsiko olw'ensonga mu buto yabityo bikola atuuse mu bukulu n'atandika okumanya nti bya mugaso gwalina omwana nga myaka 9, 10 ow'obuwala tandika okumuteekateeka waba talina senga muli tewasinga mbasaiza nabya nga tutandika okuba nga tumukolako buli waava mu luwummula ng'omwana oyo kolako bulungi nnyo nnaagenda oweza emyaka gye giijo ng'omwana ali talatibu akitegeera ekintu ekyo kuba abaana ab'obuwala bangi abali abalina emmere nga tezirina kkateni abalina emiryango nga si miggale bulungi omanye ebintu by'abakyala ebyo zempagi z'abasajja ezisobola okuba nga zimuwanirira bulungi n'asobola okuba ng'ayongerako ebintu oba ezimukuuma okuba nga omwami waffe oyo afuna ebbugumu erimala nti lireeta ebbugumu esimu nti limuleeta okuba nti afuna ebbugumu erimala okitegeera nti gwe omukyala okuuma otya ebbugumu lyo mu mubiri osobola okuuma edigende osobola okuuma ebbugumu lyo mu mubiri ng'olikuumye otya osobola okuba nti wakyalira ensiko bino ebintu buliwo obikola okuba nga obikoze bulungi bino ebijanjaalo byaffe enfuli zaffe nti abakyala mugenda lwaki tugamba abaana bwe babajja ewaka babatwale mu basenga twala omwana ewasenga kuba omwana buli wagenda okuba nga yeesika agenda asika akantu akenkana weekati yaakajjeyo awoole n'ekintu kyaffe kino kibeere nga tekikyalina nnyama kuba olw'ensonga azikutte waati asise so nga ate enfuli gwe zikwate wooti nga wosika kino kisigala kyetuuma eno eno zisigala zigenda mu maaso n'omusino gwaffe gutambulirwamu n'enfuli zaffe abamu basika omusino ne guggwerako ddala enfuli ne zigenda zaabyo n'amatama ge maanyi gasobola okuba nga gaweddeko n'olwekyo mukola ensonga lwaki ngamba nti omwana affe obwa tumukotogera mutwale ewasenga oba muleeta ewasenga mbasaliza nabyange asobole okuba nga kuyamba ku mwana asobole okuba nga omwana akuze alina ebbugumu lye eryegasa tumuyigirize entula gy'alina okutuula ng'awaata emmere oba entula gy'alina okutuula ng'atuddeko awo yekkayeka manyi n'entuula eyo emalamu abakyala akawoowo emalamu abakyala ebbugumu ereeta abakyala okuba nti bannyogoga
y'ensonga lwaki tubayigiriza enkola gye bayinza okuba nga bakola, y'ensonga lwaki tubagambye ku mugaso gw'ebyo ebireeta omugaso ku mukyala. Lwaki mubuuza nti senga bino ebintu birina omugaso? Ebyo bintu bya mugaso nnyo, bireetera omukyala okuba ng'alina ebbugumu, bireeta omukyala okuba nga bimukuumira otuzitwa otuyonjo, bireetera okuba nti omukyala abuguma bulungi nnyo. Noolwekyo abasajja, ndowooza mukitegedde omugaso gw'ebyo ebintu, nti nammwe mubikwateko nga mbiwumbawumba bulungi. Sisikkera ku makya ggoolo okuba nti wakula bulungi omuti gwo, gwe kasita gusituka nga ggwe osonsekayo busonseki nga weeriire, ekyo kiba kiwedde. Muyige enkwata gye mulina okuba nga mukwatamu abaagalwa bammwe, basobole okuba nga mubafiiringa, nabo basobole okuba nga babafiiringa, okuba nga babanyumirwa. Ndowooza mutegedde bulungi omugaso gw'ebyo ebintu, kubanga omukyala ayina ebbugumu, ayina okuba nga muyonjo, nga bimukuuma obuyonjo, bireetera omukyala okuba nga tanyogoga, bireetera okuba omukyala nga bikuuma akasuuke kali ak'obutonde bwaffe. Omukyala n'aba ng'ayinamu kali akatonde kaayo. Y'ensonga lwaki ebiseera ebisinga abasajja balina omuze okugamba nti anze bebi saagala, bava mu kidongo ne bava gye bavudde omusajja n'agamba munne nti bebi toginaabayo. Lwensonga ayagala asangeyo kali akasukaayo akaayo kennyini, agibye agiwoomerwe era agisobole okuba nga agifiiringa bulungi. Noolwekyo abakyala, mwettanire nnyo okukyalira ensiko. Gw'ate agikyalira, jangu ewasinga mbasaliza nabya nga akuwa eddagala ogende weekoleko, oba si ekyo osobole okuba nga ojjana akusika enfudu. Naawe agamba nti nze singa mbasaliza nabyange nandiyagadde naye ntya, naye nkola wetinewe eddagala weeriri, ggwe jangu wano tusobole okuba nga tukuyambako mu ekyo. N'ekyo mukwano, nga tugenda tulandagga tukola kino na kino, tewewa vidiyo ka like, subscribinga, likinga, sharinga, tusobole okuba nga tutambula ffenna. Lwaki ngambye wente? Tugenda kwogera ku baami. Ono yagambye nti senga, nze njagala nnyo abasajja abayina waya ezakyamamu. Nti senga, ti omusajja oyo ayina entakula gyantakula wansi eyo, ne mpulira ng'ayina gyakyamye ng'eringa eddobo, ne mpulira ng'andobye. Si kibi okwagala omusajja wo yakuloba, naye n'omusajja ali straight ng'amanyi bulungi we bakozesa omuti gwe. Lwaki mbagamba nti ng'amanyi bulungi webakozesa omuti gwe? Ng'asobola okutambula kisenge ku kisenge. Manya abakyala tulina ebisenge. Ng'oggyeko zino enfuli zaffe ng'ozikutte bulungi kuba zisanga zeewumbya, abamu baba banaabye bulungi ng'azisonseseyo wansi. Nekyandiwadde kirungi omukyala oyo n'asonseka enfuli wansi mu kituli. Lwaki tumugamba zisonsekeyo? Zimukuuma bulungi ebbugumu munda mu ye. Kati ggwe omusajja oziggyayo mpola mpola. Kati omusajja ng'omaze okuggyawo ebyo ebintu byaffe, enfuli zaffe bulungi, ng'oyingira munda, muyige enkwata gye mukwatamu abakyala. Temwettanira nnyo. Abasajja mwayiga ekintu kimu nti kasita ggwe wayiga sitayiro ey'okwebaka ku mukyala waggulu wamala, gw'oba wakimala. Naye omusajja yenna gye buva ne gye bujja, olina okuyiga sitayiro wano wammanga, nti ne w'oba oli waggulu olina okukyusa ku bika by'enzina gy'ozina mu mukyala wo. Nti weewale nnyo okukoona awantu awamu. Yiga okutambuza mutaka wo. Tuggyewo kino eky'omwana ow'obuwala agambye nti ayagala nnyo abasajja abeeweseemukko, nga bba wa kyumi we mwamulaba we yali yeweseemu mu mutaka, alayika gw'ayagala. Naawe wennyini osobola okukeera ku makya n'oba nga tewakyama, naye n'okozesa bulungi mutaka wo. Ebisenge mu bakyala mwebiri mulimu ebisenge bitaano. Ebisenge bitaano by'ebiruwa, mulimu empagi yaffe eya wakati eyo, abasajja mwe basinga okusimbira ddala amakanga. Ne mbaamu obukiika kkono, ne mbaamu obukiika ddyo. Nga w'olaba ennyumba w'ezimbibwa, nti ennyumba weba ezimbibwa eweebwa ensonda nnya y'oyo omukyala. Weweebwa ensonda nnya, wabaawo wakati abatuuze we batuula, we bakuŋŋaanira. Batuuze ki? Ababa mu mukyala. Mubaamu enjola yaffe eyo. Akawuka kafukidde akawuka. Mubaamu enjola yaffe. Enjola y'eruwa? Enjola ebeera mu mukyala wakati. Abasajja baagala nnyo awo wakati kuba we wali
enje y'omukyala nti omusajja waakoona awo ye bwe buwomyera bwe buswandibwa asooka okuba ng'awulira. Naye mujjukire nti mu nsonda ezo ennya mubaamu ebirungo eby'enjawulo ebisumulula omukyala nti gwe omwami n'onyumirwa nange ne nkunyumirwa. Oba okitegeera nti abasajja temwettanira nnyo wakati wano. Genda kebbalibbali buli wonkoona mu bukiikakiika eyo ebiseera ebisinga abasajja bangi abataawagalayo ng'omusajja ye teyakulya tamanyi nayo tabitegeera nako ye yayiga ekintu kimu atuuka kati n'akubuuza nti onootera okumala nze nno ngenda kumala awo aba amaze ng'omukyala oli omusajja ali eyo n'olina gundiyo mpanvu bulungi nnene bulungi oba eri mu sayizi ensaamusaamu kuba buli musajja yenna gye buva nekibuki oba olina kazibula katini oba olina kanene oba olina kawanvu oba olina katini buli musajja yenna asobola okuba ng'awooma. Naye enkwata y'omukyala gy'omukutte yendeetera okulowooza yendeetera okugamba nti bebi gwe wasukkulumye mu balala. Oba okitegeera gezaako okuba nti oyogerezeganya nange ng'era ng'onyinyonnyola ng'era ng'onkutte bulungi osobole okuba ng'onyumya nga nange ompoomera. Tewettanire nnyo wakati kwatakawo mu bintu nto lyako nga wovaayo ndabeko nange oba wansi nnyinayo amasavu nkutunuleko wawe ngamba otunula ngamba ku ssemudondoli w'omwami wange mujjeyo ngamba ebyo bigi butunuleko ogulawo ngenda gutunulako ndabo bakuliko amasavu ate ndulunka nennyo gukwata oguzeyo lwa nsonga guba gugenzeeko kabutta akamala kati w'oyingira tewettanira wakati. Waliyo ekirungo ekiri mu masekkati agali mu nsonda zinennya. Buli w'osobola okuba ng'okoona mu nsonda eya bukiikakkono gendako mu nsonda eya bukiikaddyo kiryako mu maserengeta yambukako mu mambuka amambuka gano galemereko nnyo kubayo wali omulongo kasowole afukirire ebyo byonna by'oli mu kulya osobole okuba ng'owoomerwa. Buli w'olemera mu mambuka wano we wali omulongo kasowole mulemereko tompapira mukoneko mpola mpola ng'ate w'omukookoonya olabe ensulo we zifukumuka olabe ensulo we zifukumuka gwe mukoneko mpola mpola mambukaawo kiryako makkirya makkirira gendayo mpola mpola ye towaayo sayizi nnene nnyo esusse walwa nsonga omukyala abajja kwonoona omwetamu okitegeera awo w'ogendawo mpola mpola ogenda mu makiika kkono awo oliawo nga w'oyagala naye ate tobandula kuba osobola okubandula omuntu waba endi n'omuyuza buyuza gendako ne mu makiika kkono wootyo naye amakkirira mpola mpola kuba ate eyo ojja kuba oyonoonye nnyo ne wano wanyuma nnyo ng'era okozesezza mpola mpola mambuka kuba wali omulongo kasowole teyeetaaga kulumya oba okitegeera. Lwaki mbadde njogera ku sayizi nti omusajja yenna buli sayizi gy'oba ogiddemu omukyala asobola okuwoomerwa ate era oba osobola omumazisa. Lwaki tugamba abasajja baffe nti oyo n'omutenda nti omusajja njasabibwa ng'okimanyi nti abakazi bangi abali mu bufumbo nga mazeemu emyaka 10 naye nga tamalangako ng'omusajja eyamumaze alina wabweru yagenda kwenda n'amusiŋŋana wabweru abasajja bangi tebamazangako bakyala naye gw'ali eyo wandyetaaza okumazisa ku mwagalwawo wadde olina kazubula katono. Mukwate mpola mpola omukyala asobole okuba ng'akuwoomerwa asobole okuba ng'akunyumirwa asobole okuba ng'akufiiringa nti omukyala buli w'obeera ng'omukwata olaba omusajja newaba alina akasolo kati kati bino byakyama newaba ng'alina akasolo kekatinga katini nga kalina entakula gye katakula kagenda mu kisenge wano we kadda ku kyeno we kadda mu keeno katuuka tekatuuka osobola okusambula amazzi g'otamanyi na muwendo osobola osambula amazzi g'otamanyi na muwendo nti enkwata y'omuntu enkwata gy'okwatamu omuntu yesobola okuba ng'ereetera omuntu oyo ng'akunyumirwa yendeeta gy'aleeta okuba ng'asobola okuba ng'omukyala oyo amala bulungi togamba teweenyuma nti gwe olina kano wadde wandyagadde ku guno ne kano tokanyooma wabula yiga enkozesa gy'olina okukakozesa yiga enkozesa gy'olina okukakozesa onyumirwe naawe owoomerwe asobole okuba nga mutambula mwenna twogedde ku basajja abalina obusolo obulina obuwenduzo.
Netwogera ku basajja abali straight. Gwe alina omusajja ng'olina oli straight, ng'olowooza wandikozesezza ssemudondoli w'otya osobole omukyala ng'akuwoomerwa. Tukugambye enkwata gy'olina omukwata, n'ennyingira gy'olina omuyingira, n'enkozesa gy'olina omukozesa ng'oli munda. Byonna tubigambye osobole okuba ng'obiyiga, osobole okuba ng'obikola, omukyala akunyumirwe era akuwoomerwe. Naye nga tetunagenda wala, vidiyo giweka like, osubscribinge, olikinge, osharinge, osobole okuba nga tutambula ffenna. Osobole okuba nga tutambula ffenna, osobole okuba nga tunyumirwa nti gwe omusajja ali eyo. Oyagala kulya ku mukyala. Waliwo sitayiro gye nandiyagadde twogereko. Nga yo mbutuufu njagala nnyo tujogereko n'ebiseera ebisinga njeerabira ne njivaako. Nina kwogera ku sitayiro ya kawuzi. Sitayiro ya kawuzi baki ngenda gyogerako? Nti abasajja bangi muli ewandiikoze bakazi bammwe kawuzi. N'omukazi yandiyagadde okuliibwa kawuzi. Nenti omusajja wange olw'okuba alina ssemudondoli muwanvu. Ssemudondoli okuba omuwanvu, omusajja wakukola kabuzi, oba owulira ng'akutuuse ku spinal cord eno, owulira ng'agibalulamu ng'agiyuzaamu, oba owulira ng'akuli mu byenda wakati, oba owulira ng'akuli ku mutima, oba ng'omuwulira mu kawompo. Omusajja ng'alina ssemudondoli munene bulungi ate nga muwanvu, oyo omukyala aba tagenda mmusobola. Wala nsonga ebiseera ebisinga akabuzi akawoomerwa nnyo abaami ate bwe bakatuukamu bo baagala kwongeza sipiidi. Ate mu kwongeza sipiidi omukyala n'aba ng'alumwa. Okitegeera? Sipiidi yandinyumye ng'omusajja tajjaayo. Ne bagenda ne mukola ensobi nti w'otuuka ku eyo sitayiro ate n'oyingira nga ojjayo. Kyandibadde kirungi n'oba ng'onyigira muli mpola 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 nga okwatagana mabi nawe ogagatta we bati. Nga w'omusembeza mpola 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 kuba ye sitayiro yaiko ekyasinze okuba ng'eruma. Yesayiri ya esingwe kubanga erumu ate nga abasajja bakyagala nnyo nti gwe agikola. Wandyetaaze okugamba nti awo nze webikola omukyala njagala mukube mukomerere wambi tokomerera. Abakyala bagambye ebibaluma nnyo n'abatalina kyakukola. N'atuuka owulira nga mundira mumuluma kuba omusajja oba wamutaagudde taagudde. Gw'agiwulira nti ogyagala kugikola ng'era ekunyumira nti gwe omusajja tewandyagadde kivaako. Gezaako okuba ng'ozannyira muli ne buli w'okolawo oti n'ojjayo omukyala oyo aba ayisa empewo. Mukyala mu kuyisa empewo n'asobola okuba nga ate emuleetera okuba nga apulukapuluka nti muli mu kikolwa nga oyo gaasi jjukira omuyingiza ate w'omufulumya omuyingiza ate w'omufulumya. Bambi muyambeko okuba nti toyingiza n'ofulumya, beera muli munda ng'omusaanikidde ate w'oba ovaayo mu sitayiro eyo ng'ogivaayo making sure nti omukazi omunyigaga n'amabaji nyigakabi na bulungi nnyo we bati ganyige jjayo mutakawo mpola mpola omala omunyigira osaanikire mpola mpola. Mukyala oyo muyambeko omukwata amagulu omukwatagana amagulu ozze kuno okusooka ozze n'okwokubiri omuwanirire ekifuba omwebase bulungi kuba bakyala abo mubonoona. Kuba ono namusayizi bonna mu sitayiro natuuka ekiseera nga omuleseewo n'agenda ewalala ng'omulala takyasobola kumusobola. Gwe wamuwuukuula oba wamulekamu empewo n'otambula n'ogenda. Kati gusaasira agenda omusiŋŋanya ng'asaŋŋaanya apuluka. Wala nsonga aba ayisa. Mugezeeko okulya bye mulya nga muwoomerwa n'okuddaabiriza nga muddaabiriza nga temwonoona. N'ensonga endala gye njagala twogereko, nandiyagadde twogere ku bakyala nga mwakamala okuzaala. Omukyala nga wakamala okuzaala oyagala kugenda mu bikolwa n'omwagalwa wo wandigenze mu gundi efaanana etya? Wandyewaze sitayiro ki z'otalina kugendamu era wanditudde otya ng'omaze okuzaala? Omukyala azadde weewale okutuula nga weebambye oba ng'oyanjadde amagulu oba ng'ositamye. Omukyala nga wakazaala tandika okubeera nga ogera ku mukyala gw'omukyala ng'oli eyo omaze okuzaala wandyewaze bintu ki ebikoletya okuba ng'oyonoona mu sisitemu yo? Nti omusajja teyandiyagadde kulya omukyala ng'atulikatulika yandiyagadde omukyala atulika ng'atulika tuzzi
sawuni ng'eva mu mukyala y'amazzi gali agaseerera agaleeta ettosi agaleeta okuba nti omukyala agonda wansi. Amazzi ago omukyala gamuleetera okuba ng'agonda wansi, so togaziwala akuba nti wazaala. Ositegeera, gw'omukyala weewumbe bulungi kubanga ne wonookozesa eddagala erikola ki? Erifunza, osobola okukeera ku makya n'oba ng'olemereddwa lwa nsonga oba wamala okuba nti ggwe wayonooneka dda, sisitimu zo, enjola zo wamala dda ozisaasaganya. Omukyala, bw'oba omaze okuzaala bulungi ng'omaliriza bulungi entula gy'olina otuula, beera ng'owumbye bulungi ng'omukyala awaata. Bw'oba osobola okufukamira, wali abakyala basobola okufukamira, osobola okukola by'okola ng'ofukamidde wansi, bireetera bulungi n'abaana okuba ng'eddayo mu kifo kyakyo obulungi. Bireetera bulungi omukyala n'asobola okuba ng'awumba bulungi n'abaana nedda mu kifo kyayo, n'enjola n'etuula w'erina okutuula bulungi, omusajja n'ajja okukulya nga mu butuufu wamala dda okuwumba. Ne buli w'olikwata ggwe n'ogaziwa olw'okuba omaze okuzaala n'ositama, osanga ng'okola by'okola ositamye, oli mu kwoza ngoye nti ggwe wazimanyiira ositamye, ogenda kuleeguuka lasitiika munda mu ggwe ng'omusajja kaabe munene atya, kaabe mutunete nga tosobola kumuwulira, ng'obeera otulika butulizi bwe guli omukka oguba gwakuyi empewo eba yamala dda okukuyitamu ng'omuntu. Ne bino byokera ku makya gwenaokutamiriza omukazi nga waakazaala olina kutuula wansi. Bw'otuula wansi olina ebintu byolina okukola ng'otudde wansi. Gwe wumbawumba bulungi nnyo, yoza engoye zo, akaseera kagweko emyezi nga gijo otandike okuba ng'okutaba kuba buli w'owodola empewo egenda kuba ng'ekuyingira. Ate weewala omusajja okulya nga waakazaala. Isaawo ebbanga, gwazadde obulungi, isaawo ebbanga myezi kale ebiri, ebiri wegituuka egyo atandika okuba ng'akulya, naye sitayiro alina okuba nga azikyusaamu. Ky'omusajja yandikyusiza mu sitayiro nga mukazi we azadde paka mu myezi mukaaga, tomulya kabuzi, tomuwanika magulu, mulye mugololegana amagulu, omuwumbire omwo omulye nga yaakazaala mu myezi egyo ebiri. Wali abasajja nga baagala okulya mangu mangu, muwumbe bulungi, beera ng'omuwagalira omwo munda. Naye buli w'omwegula muzze eno left light left light, ogenda kuba omaze okwonoona obutonde bw'omukyala oyo. Mu myezi mukaaga oba munaana ogenda kuba tokyagala mulya kuba omukyala oyo oba omaze okuba ng'omazeemu lasitiika ye. Mukwate mpola mpola, munnyonnyole era muwumba amagulu, mulye bulungi. Tomulya kabuzi, tomulya kabuzi, tomuwanika magulu. Bw'oba osobola sigala ng'omulya sayidi z'obadde omulya ng'ali lubuto. Mukyuse muliireko eno mu sayidi mpola mpola, ate tokuba nnyo kubanga abakyala bonna baneerwawo okudda mu kifo kyayo. Muboonoona sisitiimu. Omukyala n'atuuka okugenda ow'omusajja omulala nga gw'omutadde owulira omukooye, n'atuuka okugenda ew'omuntu n'asanga nga baabanga bamwonoona yonoona dda ng'alinga wa nzaalo kkumi so nga wa nzaalo bbiri oba wa luzaalo lumu. N'olwekyo mikwano, yiga entula gy'olina otuula ng'ozadde, yiga endya gye balina okulya nga waakazaala paka myezi mukaaga kuba nnabaana ejja kuba ezze mu kifo kyayo ng'eteredde entende. Omuntu akulye mu bitiibwa ng'awaayagala asobole okuba nga mwewoomerwa, nga ne sisitimu zo zisigadde mu bifo ebirungi, nga naawe akunyumiddwa, nga naawe omunyumiddwa ate era nga takwonoonye. Si ggamba nti mwabagamba nti ajja mulya kabuzi omubaana omuteeka eri alumizibwe, ggwe woona ofuna mugenda funamu ki nga mukyalawo omwonoonye obutonde bwe? Y'ensonga lwaki nze nsiiba mbagamba communication nga muli mu laavu oba nga muli mu sekisi y'esinga okuba ng'ereetera okumanya omwagalwa wo nti anyumirwa, awoomerwa oba tebimuwoomera. Naye ggwe buli w'oligenda ggwe olw'okuba baakutenda nti ggwe wakula omuti gwe ogwasse mu ddondoli, ggwe n'okanya kukomerera bukomerezi, togenda kunyumisa muntu era tagenda kubeerawo ng'akulowoozaako ng'omuntu, tagenda kukwaga, talina ky'agenda kukola. N'olwekyo mukwano, subscribinga, likinga, osharinge tusobole okuba nga tutambula ffenna, tusobole okuba nga tunyumirwa. Akatale keka kensobola okugamba omwana ow'obuwala naawe ow'obulenzi nzije, omuwala akatale keka keekana, biki by'oteekeddwa okukola
omwagalwawo n'akyusa system. Biki byosobola okukola omwagalwawo n'akyusa system? Akafeki subscribing, likinga, osharing kuba kusimu ya senga mbasaiza nayo agenda kuba akubuulira kakodyo kiggwa omukyala kye wandyetaaze okuyiga n'okyusa system z'omusajja. Nawe omusajja oli eyogamba ntya, nze senga omukyala wange yannema okumatiza, jankwe kakodyo k'osobola ogamba mukazi wo nga muli mu kikolwa, oba enkwata gy'oyinza omukwata, oba ennyingira gy'oyinza omuyingira. Mukazi we naawunga n'asobola okuba ng'alowooza mukugwe weka weka weka. Tulinayo abantu baffe abateekamu ssente mu vidiyo zaffe zino zibatuusaako. Tulinayo media extreme media abakwatazi vidiyo wanganye vidiyo wajigana media stream akwata emikolo ng'olyeyo ng'olina kapati, olyeyo olina okwanjula, olina omukolo gw'oko, olina embaga nga gw'ogamba nti mu butuufu nandyetaze okuba nti mbeerako n'abantu bange ne bakwata omukolo gwange nga abali e Bulaaya jangu extreme media asobola okuba nga akolera bulungi nnyo, basobola okuba nga bakukwatira vidiyo bulungi nga bakubira ebifaananyi ebikyasinze okuba nga binyuma. Ennamba y'essimu njagala njibaweeko, nze omanye nze njagaliza singa mbasaaliza, njagala bibeera nga awali ebirungi kuba nange singa mbasaaliza mundaba nga bulijja. Namba y'essimu eri 07580 80 23 11 82. Endala eri 07650 03 7100. Bakubire ku namba y'essimu, olinayo omukolo, olinayo okwanjula, olinayo embaga, olinayo pate, olinayo ki, bwekuba bukubiko eyo namba y'essimu musobole okuba nga mukwatagana. Agenda kubakolera bulungi nnyo, naawe ojja ogambe nti singa mbasaaliza, bannange olina abantu abalina waaka omulungi. Ate nze sikugamba kintu nga sikubuulidde kituufu, kitegeeza nkuwako ekyo kye nagezesaako oba kye nakozesa, naawe osobole okuba ng'otambula nga singa mbasaaliza na byange. N'olwekyo mukwano, sigala ku singa mbasaaliza na byange. Gw'ayagala okwata vidiyo extreme media gy'oba weekwata esobola okuba extreme media.